Grace na kwa mwumula batuwa yu ino genda kumazi mshoji batu tibere ya limu alagafa ya tutingi mingano genda nengambe Engeri yunguba jeto nye nyanji ya mazigama manji nenga sija sobola genda kati na kwa mwumula na yetu wa jana mkulu joga nzile ya liyatu isa tumukolele kemubembe chari chukulika kinsa hanga kutela na mkulu joga nzile mwaka wa hindi banji ya Bangereba abantu. Hassan nduga yakozo mulimu gwa amaanyi bangi. Yataasizza. Era yabavuze mu mmotoka yegwendoza era mugirayo nayo nejuddemu omusaayi. Zino ngato za Alimpa. Zineno za Alimpa. Zineno zono omukubi wa jita ye bambi ye yafudde. Mukama amuwummuze mirembe. Gulo namukubi desimu gulo sawa satu eze chilo. Nimuganyi namukubu zivu na yeso kontase yawe mitwala vili. Nangamba sawa zineno gwenga siri waka. Alimpa, kwa aliko mutuwa kubanga kuminarumu, eze vizinga. So kane tulua yonyo, nefuna mubu wadde nga umanye mbela yoktambu lila kumazi. Nesta sobura kubela na ye, kumara kona ye, kubana lwala neva yo. Emuleka yonga abiri. Then yena agenda maso nokola. So fakati bino byatukiddewo yabadaduka genda kusanga shop. We were from the accident. Mukama byonna yakumba era yamanyi lwaki sasobola era kugenda nabo era yamanyi lwaki kuba babadde bangi mukama byonna yagera sisobola kulemererwa kukola mulimu gwange olwekyo mwembeera mwe tutambulira weetereze baluyita weetereze kubanza olwabi tegedde ekiro nentandika okusasanyako ku mawulire engamba ku mukulu jobani naba nga akitegedde Okay. Nga bafani baffe bagume mwe mulimu mwe tutambulira tulina kyakikolera manya n'eddoboozi bamutaka ule Tyson mwe mulimu ogwange mukuma Ronald Alimpa sawa zino alimbo zibwe obw'amaanyi olw'ensonga nti mbadde nafunamu gw'obuzibu Siri burungi mbadde mulwadde badde kyova wafunidde obuzibu sasobodde mbeera naye olw'ensonga mbadde waka naye nga mu nsonga eyo nja kusaba abantu bonna be kikwatako bambi babadduukirire kubanga enyongera gye balimu mu ddwaliro mbi nnyo abamu babatunze ne babaleka ogwenga ku bitanda balwaga faya ye bambi kitalo nnyo ekya kkojja waffe Kujia ya wa de driver afunde, ye afunde. Ndi Grace na ya afunde. Kale bambi, embera ambi. Amani ya gange bambita senfu kabashiri, nandi muyimbi bambita ketukero hapa. Inze, saba dena ye nange. Na denji nako nange milimu jange, jen kwa saganya. Saba dena ye. Nenga bambi, chivinyo dala. Adimpa. Kwa aliko mutuwa kubanga kuminarumu, ezebizinga.
So kanye tulwayo nnyo nefunamu obulwadde nga bumanya embeera y'okutambulira ku mazzi. Ne sitasobola kubeera naye kumalako naye kuba nalwala nenvaayo ne mulekayo ng'abiri. Then ye n'agenda mu maaso n'okukola. So fakati bino we byatuukiddewo yabadde adduka agenda kusanga shop. Wafunidde accident. Nze Alimpa. Alimpa nze nasemba okubeerako naye emabegako awo. Ne nange nga bumanyi nange ndi muyimbi. Nakyagoba nange ku kirooto kyange. Nange nga nkyapambana muziki wange ndabe nga nange mpitaawo kati nga sikyali naye nnyo naye era gwe nga twogera n'eggulo namukubidde essimu eggulo ssaawa ssatu ez'ekiro ne mugaanyi namukka obuzibu naye so ku ntaso yaawe 2 naŋŋamba ssaawa zinene gwe nga siri waka kye yasembyeyo ne mugamba kaali gansanze mbadde kawempe eno ewaka eno ke mbadde kawempe gye gansanze obuzibu obunene obusinga obbaawo nti kati yafunye obuzibu sayidi y'ekisambi kino eggumba lyamenyese lyapulutuseeyo sayidi eno era kati musibe amagulu bagawanise wabula ali mu mbeera mbi kiba kimuluma omutwe gwayulise wano sayidi tasobola kwekyusa obulamu bwe butono ssaawa era taalifa yini netusaba yena asobodde otukwatirako kyatukwatidde tuyambagane tengereba abadde Hassan Nduga yakoze omulimu gw'amaanyi bambi yataasizza era yabavuze mu mmotoka ye gwe ndowooza era mugira yonna yonna ejjuddemu omusaayi zino ngatto z'Alimpa zineeno z'Alimpa zineeno zoono omukubi wa gita ye bambi yeyafudde mukama amuwummuze mirembe mulabyeko ali bambi embeera gy'alimu teyeeyagaza yeetagira ddala okufiibwako ne keeya era nja kusaba bambi abasawo bambi babafeeko kubanga abalala babatunze baabalesaawo tumubuzizaako awo ng'olabye n'atugamba baaba ndabe naye ng'abuuza banne be yabadde nabo ng'ate abalala bambi baafudde tebaliyo naye ng'abalala bo weebali era akaabye bambi musajja wattu Dennis kujja Dennis yafudde abadde dulaiva gwe kuba ye bamuleseyo ng'emmotoka maaso ye yamutulidde ye tebaasoboddeyo kumulaba era ye yafudde.